waliwo culture eri mu Uganda muno eyo engulu bw'obagamba nti muwala waabwe omusiimye ng'ogyeko ente z'ogenda okuwaayo naye okubalaga nti toli mulyamu lukwe bakutuuzaawo ku katebe balina akatebe kaabwe kana akeetooloovu n'otuula okwo ne baleeta abawala nga bali bwereere ate abawala ng'amabeere bagasiizeeko n'omuzigo ne bakwetooloola bwe bati waliwo akadongo ke babeera bakuba ne bakwetooloola otudde naawe mutaka ali bweru agati ke kakutanda mutaka ne yenyenyaamu nga baga nti obufumbo bukanye iwe nibo bakituleetera wano eyo kali kyayeetaaga kukopa bagireete wano bagireete okuwanene eri mu north eyo gwe bakutuuza ku ntebe abakadde ne beetegereza nga bino bimutera okuleeta abawala bano e Buganda bajje babuuzeeko naye nga ate sikuliko gwe baagala naye nga nabo babalagavu naye nga mubabisse nnyo kaati bano bo ositama katebe yes ne balaba meter box nga waya zonna zireebeeta waya nga zireebeeta katebe amasayansi wegaddira abawala ne bakwetooloola oba bayimba kayimba ki ate ebisajja byakuno omutali magezi byonna bintunulire biga nti ekyo kisoboka kyasobose dda obanga ogamba nti oyagala omwoli era toliraba mulala n'okyukamu kati kabakuleetere ku balala olabe munange bagenda okumala okwetoolola ng'omukuta nakyabadde omuwala bamumuweesa emikono egi ebiri naye kakutande gava ejjinja gayingire mu meter box waya zitandika okwenyeenya waya kasita zitandika okwenyeenya gabaga gwe tonnaba kuse tolinga